Zabbuli ey'ekikumi mu omusanvu. Mumwebaze Mukama, kubanga mulungi, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Abanunule ba Mukama boogera bwe batyo, be yanunula mu mukono gw'omulabe, n'abakuŋŋaanya mu nsi nnyingi, mu buvanjuba ne mu bugwanjuba, mu bukiika obwa kkono ne mu bwa ddyo. Baakyamira mu ddungu mu kkubo omutali bantu, ne batalaba kibuga kya kutuulamu. Baalumibwa enjala n'ennyonta, emmeeme yaabwe n'ezirika mu bo. Ne balyoka bakaabira Mukama mu nnaku zaabwe, n'abawonya mu kweraliikirira kwabwe. Era n'abaluŋŋamiza mu kkubo eggolokofu, batuuke mu kibuga eky'okutuulamu. Kale singa abantu batendereza Mukama olw'obulungi bwe, ne olw'ebyamagero bye eri abaana b'abantu! Kubanga akkusa emmeeme eyeegomba, n'emmeeme erumwa ennyonta agijjuza ebirungi. Abo abaatuula mu kizikiza ne mu kisiikirize eky'okufa, nga basibibwa n'ennaku n'ekyuma, kubanga baajeemera ebigambo bya Katonda, ne banyooma okuteesa kw'Oyo Ali Waggulu Ennyo, kyeyava azitoya omutima gwabwe n'okutegana, ne bagwa, so nga tewali anaabayamba. Ne balyoka bakaabira Mukama mu nnaku zaabwe, n'abalokola mu kweraliikirira kwabwe, n'abaggya mu kizikiza n'ekisiikirize eky'okufa, n'amenyaamenya enjegere zaabwe. Kale singa abantu batendereza Mukama olw'obulungi bwe, n'olw'ebyamagero bye eri abaana b'abantu! Kubanga yamenya enzigi ez'ebikomo, n'atemera ddala ebisiba eby'ebyuma. Abasirusiru olw'okwonoona kwabwe n'olw'obutali butuukirivu bwabwe babonyaabonyezebwa, emmeeme yaabwe etamwa emmere yonna yonna, ne basemberera emiryango egy'okufa. Ne balyoka bakaabira Mukama mu nnaku zaabwe, n'abalokola mu kweraliikirira kwabwe. Atuma ekigambo kye, n'abawonya, n'abaggya mu kuzikirira kwabwe. Kale singa abantu batendereza Mukama olw'obulungi bwe n'olw'ebyamagero bye eri abaana b'abantu! Era bawengayo ssaddaaka ez'okwebaza, era batenderenga ebikolwa bye n'okuyimba. Abaserengetera ku nnyanja mu maato, abakola emirimu awali amazzi amangi, abo balaba ebikolwa bya Mukama n'ebyamagero bye mu buziba. Kubanga alagira, n'akunsa omuyaga, oguyimusa amayengo gaagwo. Balinnya mu ggulu, ne bakka nate mu ddubi, emmeeme yaabwe esaanuuka olw'ennaku. Beesunda eruuyi n'eruuyi, era batagatta ng'omutamiivu, n'amagezi gonna nga gababuze. Ne balyoka bakaabira Mukama mu nnaku zaabwe, n'abaggya mu kweraliikirira kwabwe. Alaaza omuyaga, amayengo gaagwo ne gateeka, ne balyoka basanyuka kubanga bawummula. N'alyoka abaleeta ku mwalo gwe baagala okutuukamu. Kale singa abantu batendereza Mukama olw'obulungi bwe n'olw'ebyamagero bye eri abaana b'abantu, era bamugulumizenga mu kuŋŋaaniro ery'abantu, era bamutenderezenga awali ekituuti eky'abakadde. Afuula emigga eddungu, n'enzizi azifuula ettaka ekkalu, ensi ebala agifuula olukoola olw'omunnyo, olw'obubi bw'abo abatuula omwo. Eddungu alifuula ekidiba eky'amazzi, n'ensi enkalu ensulo ez'amazzi. Omwo mw'atuuza abalumwa enjala, balongoosenga ekibuga eky'okutuulamu. Era basigenga ennimiro, basimbenga emizabbibu, beefunirenga ebibala eby'ekyengera. Era n'abawa omukisa, n'okweyongera ne beeyongeranga nnyo, n'ataganya nte zaabwe okukendeera. Nate ne baweebuuka ne bajeezebwa olw'okujoogebwa n'olw'okweraliikirira n'okunakuwala. Anyoomesa nnyo abalangira, era abakyamiza mu nsiko omutali kkubo. Era naye agulumiza omwavu okuva mu nnaku, n'amukolera ebika ng'ekisibo. Abatuukirivu balibiraba, balisanyuka, n'obutali butuukirivu bwonna buliziba akamwa kaabwo. Buli alina amagezi anaalowoozanga ebyo, era banaafumiitirizanga okusaasira kwa Mukama.